Mbala msizako banjabo ne basebo mwenda buli omu gy'osinzira okulaba akatambi kano okwetoola ensi yonna eyo gye wagenda okunoonya ekyo ekigula emagala eddiba. Kansuubire nti oli bulungi era buli kimu kikutambulira bulungi. Weponaawe embeera nga tetambula bulungi twongera okuteeramu essaala n'okusabira buli kimu kikutambulira bulungi. Lunaku lwa Sande ssaawa ziri bbiri zennyini tekunnakogoka kuwadde eddakiika n'emu. Ennaku z'omwezi ziri abiri mu mukaaga ezakonka ku mwezi ogwokuna omwezi ogwokutaano omwaka 2024. Kansibe nti muli bulungi nga bwe nabasuubiza nti ŋŋenda kujja n'amawulire agatali malungi agashookinga zessaawa zino bwe budde buno nga bulijjo mbeera buli az'amaanyi butasooka kubuuza ku bannayuganda bwenna abaagala enkyukakyuka n'abaagala obwakabaka. Muli mutya ndo banjabo ne bassebo mwenna abalangira n'abambejja basaava ne bannaava na buli muntu yenna ssekinomu gy'osinza okulaba akatambi kano. Bannayuganda mwenna bwangalya mu ggwanga lya Amerika buli ssaza lyonna mbala musizzaako, butyo n'erya Canada buli ssaza lyonna mbala musizzaako, Bungereza buli kibuga kyonna kyemusiisiire mbala musizzaako, abali ku ssemazinga bulaya mbala musizzaako, buli omu ensi mw'osinza okulaba akatambi kano kansibe nti muli bulungi. Butyo n'enjolekera ku ssemazinga Asia mbala musizzaako mwenna bacomrade bannayuganda mwenna bali ku ssemazinga wa Asia kansibe nti muli bulungi, mwebalekola mwebalekopera mwebale kwagala nsi yammwe. Nga bwe nabasuubiza nti kusanze nja kuba bbiri zennyini nja kuba ntumbudde by'ebigere bino. Bwe nva mba njolekedde Middle East ensi za bawalabu mbala musizzaako bannyabo ne basobo mwenna abalangira n'abambejja basaava na bannaava na buli muntu yenna ssekino mu gy'osinzira okulaba akatambi kano ku ssemazinga wa Middle East nkula musizzaako mwebalekola mwebalekopera mwekwagala nsi yo. Bwe nva ate mba njolekedde ssemazinga wa Africa. Amala musizzaako bannyabo ne basobo mwenna bannayuganda mwenna abaasansa bagaana musaasaana okugenda okunoonya ensimbi oba obuuma ku ssemazinga wa Africa mbala musizzaako bakaddugala bannayikansi nti muli bulungi mwebalekola mwebalekweberamu ate mwebalebutava ku nsi yammwe ng'oli mu Africa nkula musizzaako. Olwo mba njolekedde eka mu Uganda mbala musizzaako mwenna bannayuganda buli mujjusinzira okulaba akatambi kano okwetoola Uganda yonna gy'etandikira ne gy'ekoma kansibe nti muli bulungi mwebalekola mwebalekweberamu. Abali mambuka batumiddeko nnyo, abali mu Maserengeta batumiddeko nnyo, abali mu bukiika kkono batumiddeko, mu bukiika ddyo batumiddeko, bulijjo era nkomekkereza ndi Masekati gye tuyita Central. Mbala musizzaako baganda bange mwenna abasangwa mu bitundu ebyabaganda kansibe nti muli bulungi. Ne nnamusa ku bali Entebbe mbala musizzaako, abali Mukono mbala musizzaako, Wakiso mbala musizzaako ne mu Kampala wakati kansibe nti muli bulungi. Abali mu maka gammwe nga muntadde ku sukuuli gaggadde mbala musizzaako, abali mu takisi, abali mu malwaliro, abali mu wakedde, ali mu balakisi, abali mu maduuka gammwe, wepona abo abagenda oba n'abo abanyuse nga mudda waka mbula musizzaako mwenna n'abavuzi ba bodaboda ku stage zonna okwetoola eggwanga lyonna kansibe nti muli bulungi. Bwe nva awo mba nfundikidde obabuuzaako. Alright, kati ngenda kubasaba munshyaligire vidiyo eno. Owemmemme entono vidiyo eno jja gisooka ogyesonyiwemukko oba osiwulirizanga essimu ogitadde eri kubanga vidiyo gyenda esolwayo nkamukko. Neegisharinge buli muntu asobola okufuna information. Si byangu nnyo okufuna information n'ogikuŋŋanya n'ogisengejja okugibaleetera mu gisanga omuli n'ogisanga wonna. Ngenda kukusaba sharinga information buli muntu yenna afuna information y'olwaliro. Nammwe abali ku TikTok abakola ogw'okusala mu video zino ne muzisaasaanya mwebalekola mulimu ogwo mwebalire ddala n'abasita ku Facebook ne ku YouTube nga temutaddemu kintu kyonna kyemwongeddemu nammwe I salute you. Kati nga bulijjo ngenda kukusaba kwata essimu yo genda wali ka share button sharingira abantu mwenda ng'okozesa messenger oba WhatsApp emu esigaddewo onyamba ogitimbe ku akawunti yo eya bwenyi bw'ekitabo wa Facebook oba page yo. Lwaki kugamba ekigambo kino? Nti abantu abatalina access oba mugukwire ku page yayo kuno kuba bazilimiti nga baziwabidde lwakuba ziyina emputtu abe ng'asobola okulabira ku akawunti yo oba ku page yo tusobola okubanga tusasanya information. Gw'ogugwa okukole gwa kusaasanya ogwaffe gwakulabisa nakuwa information. Kale bwemala okukola ekintu ekyo then okomewo tutambuza information. Bwemala obagamba ekigambo ekyo okubatuma okushiyalira video then ate kambatume mu mpitire abantu bano. Alright. Nkyala mwotagingire wano yoseriti bahaburwa. Lutabayisirwa mutabani wa kale ekyensere mzizi ensanga bisibe nanyini kabuyonjo etambula abaliko kuno. Mutabani we Muhoozi Kanyirugaba abaliko kuno. DDG Daily Drinking General oba DMG oba GMG Genetically Modified General naye abaliko video eno.
bwe mala mumpitira abalangira n'abambejja basava ne bannaava bonna abereko ku vidiyo ngera mumpitire wasanya Karoli Ssaalongo Gamulengejja alaje Peter Mayiga abere ku vidiyo eno abamasaza abamagombola abemeruka n'abebyalo abere ku vidiyo eno mikwano gya Ssaabasajja Kabaka nammwe abamwagala nammwe babayite mubere ku vidiyo eno njagala oluwaliro vidiyo eno obanga olina 0.05 GB RAM vidiyo jajisa ku mitimbagano ewalala vidiyo ya leero njagala obanga olina RAM omutono vidiyo gyesonyi ojja kuddedda kuba tugenda gikwata mpola kati bwe mmala obbatuma okuyita abantu abo mba nfundikidde mu kikeze entono kati essaawa zino njagala kusooka kuyisaawo obulango mare nebaze tusimbule vidiyo nga bwe ino kubeerawo obulango buluwa bubuno wano. Alright. Akalanga kasooka kagenda kugenda eri mwenda bana Uganda bwanga ya mugwanga eri Amerika buli saza lyonna anja kongera obategeeza nti tukyabanja empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri eyawambibwa n'asulibwa mu ggwanga lya Namibia tukyambanja eri abo abakyalina omutima ogulumirirwa eggwanga n'obuwangwa nennono ey'omukulembeze waffe eyawezebwawo njinde sanyo bategeeza nti bannayuganda bwanga ne mugwanga lya Amerika bateesa okwekalakaasa okw'emirembe nga babanja Ssaabasajja Kabaka ku embassy ya Namibia mu kibuga Washington DC era akalawo katambula be kati Truth and Justice for King Ronald Edward Frederick Chimera Muwenda Mutebi II May 31st 2024 time 9:30 a.m. until late endagiri omuna sinkana ejja kubeera ku 1605 New Hampshire Avenue Washington DC 2009 ya address omugendo sinkana omulamwa oguvuddeko kwa kalakasa kuno kwe kuma culture is our heritage where is the king twagala Kabaka waffe mwenda mwenda abantu abali mu America ayagala okwegatta kwe kalakasa kuno kwe mirembe mwe abali mu kibuga abali mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eriye Boston mujja tuukirira omukyala gwe bayita omuzaana jina enamba emujimanyi mwenda abali mu ggwanga lya Amerika mu ssaza lya Boston mujja tuukirira omuzaana jina na mata ajja kuba babuulira abali mu Washington DC mujja tuukirira omusajja wa Kabaka Tony Nsubuga enamba emujimanyi mumutuukirire ababuulire enteekateeka ngenda kuza omwezi asatu mulimu omwezi guno okwekalakaasa kugenda kubeera mu Washington DC ku embassy ya Namibia kujja tandika saa satu ez'okumakya mpaka ajibuna kukomekereza kano ke kalango akasoose then tulyoke tuveewo ewaawo tugende ewala ke kakalango akasoose akalango akookubiri kaakano wano kano koka kaffe ka struggle katambula bwe kati kagenda kubeera mu ggwanga lya South Africa kasoma bwe kati Protest against human rights abuses in Uganda to be led by His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Anup Chapter South Africa. Tuesday 18th June 2024, delivering a petition to the British High Commission, 255 Hills Street, Acadia, Retoria. Ndoza iyo address entufu wakugambiwe wati. Nti okwe kakasa okwe mirembe nga kutegeke dua people power stroke nope nga bagina kwe kakasa nga bawakanya kulingile dembe ly'obuntu mu Uganda n'okuwamba okutatadde bino byonna bigina kuba bikolombe dua mu omukulembeze gwangu mu Robert Kyagulanyi Ssentamu Ssaako n'abakulembeze abatwala ekibiina kya National Platform gwangu lya South Africa okwe kakasa kuno kujja kulengera kuzo mwezi 18 mwezi gw'omukaaga nakurejea kubara wakubiri mwaka bili abili mwena. Kuru kujia kubamu okutwale chuandiko sima wandiko okuchituwala ku embassy ya Uingereza mugwanga ya South Africa eri ku ndagirio bibili ya 5-5 ku kasozi, kurugudo kasozi la Alcadia Pretoria mu Pretoria jiba jokuwa nga jibali kekakarango koko bili theni tuliweke tusimbule video yoluwarero obulango mbaliriza kati olw'okuba nti abantu baagala nnyo Ssaabasajja Kabaka na buli kimu ngenda kusooka nsonga sinagenda kuba ngenda akisugulo kikyengedo bowa waliwo mwanyinaffe yakwatiddwako
n'abantu abataddemu ssente ne bafulumya akayimba ka Ssaabasajja kalungi, ngenda kawa mu Kigula Logic, kaba kakola ng'ekigula Logic ne tusimbula video. Kati ndowooza nga sinagenda eyo, ngenda kusooka kwebaza bannaffe bonna ab'omu ggwanga erya Germany abasobodde okuba nga bakoze kye bakoze, nammwe ababadde mu ggwanga erya Bungereza abasobodde okugenda okwekalakasa mirembe ne mutwalayo kye tuyita petition ku Namibia High Commission wa embassy Namibia mu ggwanga erya Bungereza mwe balinyuma balire ddala, mwenna abanekedde mu busuuti ne mitega nswera abasobodde okugenda tutambuza eddoboozi mwe balinyuma balire ddala. Kati nga bwe tulinda ekigulo kikyo nkibawe mu kayimba kano, njagala tutandike mbawa akayimba kano buli omu akawulire bulungi nga omwe tubwe musharingira abantu tuleke tugende mu maaso. Akayimba ke kano nga mukawulire bulungi nnyo tulyoke tuve ono. Kakubidde omukyala kaba kayita Alua by Grace Official, bampadde obuyinza okuba akayimba kano buli omu akawulirize, then tulyoke tugende mu maaso. Kyenkoze ng'ekigula lugi kya leero.
ekibadde ekiggwaroji ekivudde ewa muzaana akenda eyasobodde okuwa oluyimba nga tuli mu kubanja Ssaabasajja Kabaka ye contribution yakoze ne ttiimu ye yonna abaakoze oluyimba luno okuba nti lwafulumye bwe lutyo bampadde obuvunaanyizibwa okulukuba era ndukubye nga bansabye kulwa Ssaabasajja Kabaka kati njagala tutandike akatambi ka leero sharing a video omuti mubunafu video yeesonyiwe kale kansooke mmala okukola obubaka buno mubasindikira bannyabo ne bassebo amannya gayinza be afraid eke chemical ali eno program bagiyita ay'omulimu bulange Mmengo nakagikola emyaka ena n'ekitundu si ya struggle focus ya yetunudde ku nsonga za Buganda n'obulalu bwali bujolekedde nga buli omu yesuulire bwa naggamba era eyo mbanga ngikola mbeera mu ngoye zaffe eza bulijjo ne ngikola ne ngigusa bulungi nnyo kati ono obubaka njagala kugendererwa komrade mwenna ab'enkyukakyuka ababeera eyo ku mitimbagano mbawulira mbayitako olumu nga mwogera bakulu n'abakyala n'abamejala bategeeza puloguraamu eno yanjawulo nnyo ku byobufuzi eby'essayidi eryo tulimu eno ngikola nga nsinzira ku byafaayo bya Buganda ebitali birungi eri abasaddekezi abangereza ne bannayuganda balina efutwa nefuga bbi kati puloguraamu eno ngikola ku lwange nga nze era nkozesa mutwe gwange ne research gye nkola okyulya gwebwoba owulira nga erina weekulemeseza okukola ensonga endala mba nkusaba n'ogivaako n'ogera n'okola ensonga gwe zina okutwala mu maaso kye kisookera ddala ekyokubiri nasooka kuba muganda nga sinafuuka munnayuganda ne obutaka bwange n'ensibuko yange biri mu Buganda so sisobola kusooka kulema kulwanirira kinne n'ate ng'ekitono kino by okulwanira n'okusooka okulwanira ekinne ekitono kye ninawo era njala bategeeza nti puloguraamu eno nagikola nga mmwe temunnalowoozaako nti waliwo agenda okwogera ku bintu bya Buganda kati gwe bawulira ng'ekukonfyuzinga mu bintu byo ngera kugamba gyesonyiwe n'agikola mwesonyiwe muveeko gwe kola bibyo please munsimulo tulina amakubo ganja olwo mwasobola okukwata ekkubo lye kati line ekkubo lye ndimu muli yesonyiwe mbagambidde ebbanga ddene nnyo owulira mbagambidde mugyesonyiwe puloguraamu giveeko temujja gisobola kubanga mutambuza ebigambo ate kino njagala kibaga batuuliriza buli muntu yenna gw'owulira ng'ayogera gaddibenga lyenga embwetunda omuzigo ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka n'obulamu sooka omubuuze y'ani ne waba ayina erinnya egganda mubuuze gwani tambula ng'omuganda ngenza okukola okunoonyereza ng'ebitundu ku kikumi ku kikumi buli muntu yenna agamba nti tuve ku bukundu bwange Ssaabasajja Kabaka n'okwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ke kabano gurupu akaafuna amannya g'Abaganda naye ng'ebyafaayo byako bonna Banyarwanda genda buli muntu yenna akutawanya ku social media nga agati mwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka bonna amannya balina ga Kiganda naye nga kabano kati nganze bwe nasomesebwa jajjange Mbogga ne Katoogo saako Lumbuye baŋŋambanga gwe lutattidde nnyina yagamba linda buke kati njala kugamba omuntu yenna gandi ensonga za Buganda tuzeeso ntwogera ku Kabaka waakabano kubanga si Muganda tamayi Buganda gyeyise na bulumi bwe tulinaffe ng'Abaganda mu Uganda yenna gw'osaba ku mutimbagano nga ayogera bitakwatagana oyo Munyarwanda kabe ng'erinnya alina Ganda tomubuuza gy'ani kubanga mu Buganda tugamba eyali alumiddwako omusota butyole bwala bamuguwa yeekanga yeyali alumiddwako omusota ne bwala bamuguwa yeekanga bwebaka bwenjala sindikira mwenna abali ku mitimbagano aboogera bige bitakwatagana kubanga tubamanyi bulungi nnyo nti nzize nkola ne program za politics nga muzi diffusing at the end of the day nizivayo nga ntufu you don't apologize and you don't appreciate so kati ebyo sijja kudda mu history kubanga nze ngenda maaso kubanga nze sizo okusangwa yebasengireka ne yebakira ddala awo envudde tugende maaso kati video ya leero njagala tugikwate mpola bulungi nnyo bulungi nnyo kati abagamba temubanja Ssaabasajja Kabaka era biki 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 wano wenjagala wave okulya nokomba essowaani bassebo ne bannyabo emyaka mugamba ndina mito n'ebyenjogera bisukka emyaka gyange ngera kubuuza gwe profesa dokita ali eyo byewasoma n'obikugukamu wenkanankana nabyo emyaka Bayibuli gy'osoma oba Kuruhaani
gyosoma mwenkana naye emyaka nedda. Kitegeeza bintu tubisomesebwa, tubiyiga, ne tukolako okunoonyereza, ne tuzula, ne tuongerezaako okusinziira ku buyigirize ne experience gye tuyina mu bintu ebimu. Njala ku nabagambye no video bobo ino obutu omunafu Yesu nyiwe abaga alumbye mwana muto nyibigo bya yugira tebiyenkana na myaka njala kuga but nokoza da kubire ngoma nozina ne njagadde okubuuza mukatono gwe professor doctor lecturer phd holder simanya ani ani nawe munaddini agana mwana bigo bya yugira nga bikuru nyoko ye njala kugamba bible gyosoma gyokiririza mu mwenka na myaka kuruhani gyosoma mwenka na myaka oba ebito bya kusomesa ofuke pa ofune phd ofuke doctor mwenkana ne fioro jone fioro yego bakusomesa mwenkana emyaka no it's because inti bakusomesa no yige no fun experience checho muchitegedde bulungi nyo sagara banyonyola all right motaginge mayiga njagala tutandike video na katambika ngabuli akugamba anti lwacho banja kabaka okubanja omutanda oba kabaka tekutandise lero uliriza bulungi nyo tuvudde kwanjula video etandise era ntandise bwenti abazungu abamaze okuwangangusa Ssekabaka Mwanga II basalawo okulonda omuntu atabakaluubiriza anaakoleranga wansi waabwe bamutuuze ku nnamulondo ya Buganda. Bano basooka kulonda Ssaapolo Kaggwanga bamusiima okuba omugonvu gye baliko n'okubayambako okukwata Ssekabaka Mwanga II awamu n'okumuwangangusa. Wabula ono teyasobola kufuuka kabaka kuba yali tava mu luyo olulangira. Awo nno nga bayambibwako abaami ba Buganda okwali Stanislas Mugwanya ne Ssaapolo Kaggwa basalawo okulonda mutabani wa Mwanga omulangira Dawudi Chwa eyali ow'omwaka ogumu gwokka atuule ku nnamulondo ya Buganda. Abazungu basanyukira nnyo kabaka Dawudi ky'okulya engoma nti baamanya nti yali muto era nga taabawakanye nga kitaawe Mwanga bwe yali. Kale nga lyaliko baana ery'okutuuzaako kabaka omuto ataabawakanye era ataabatawaanye nga Mwanga bwe yali addidde mu bigere bwe yali. Munnange kabaka Dawudi Chwa ng'akula yawuliranga nti kitaawe Mwanga gy'ali mulamu era musibeeyo ku mizinga. Era bwe yavubukamu yasalawo okunoonyereza kiki ekyabaawo okutuuka okusiba kitaawe. Era ng'atuuka n'okusaba abazungu okuzza kitaawe Mwanga mu nsi ye wabula abazungu ne beeremanga batya nti singa Mwanga adda e Buganda yandyagala okulwana okudda ku nnamulondo. Kabaka Dawudi Chwa yalaba ebyokuzza kitaawe ebiremye n'asalawo okukunga Abaganda era n'assaawo enkolagana n'Abanyolo babanje abantu baabwe Mwanga ne Kaabaleega. Abazungu bwe baalaba biri bityo bakkiriza okuzza Ssekabaka Mwanga II mu nsi ye wabula ne bateekawo akakwakulizo nti teyali waakudda ku nnamulondo. Bwe baatuuka ku bizinga essessere baawa Ssekabaka Mwanga II obutwa era bambi n'akissaawo omukono. Kyokka abazungu baategeeza abantu ba Buganda nga Mwanga bwe yali afudde omusujja gw'ensiri mu mwaka gw'1903. Enjole ya Ssekabaka Mwanga II yateekebwa mu ssanduuko bbiri ez'ekyuma era nga yatuusibwa kuno oluvannyuma lw'emyaka 7 mu mwaka gw'1910. Enjole yenge emaze okutuusibwa kuno Ssekabaka Dawudi Chwa yasaba alabe ku njole ya kitaawe Mwanga wabula abakozi abasatu ne bagaana nga bagamba nti singa akikola aba amenyezza akalombolombo. Wabula Ssekabaka Dawudi Chwa naye yalemerako n'agamba nti oba akamenya akamenye. Era ssanduuko zaamenyebwa awo Ssekabaka Dawudi Chwa n'ayita Abafalansa b'ensambya bazuule kiki ekyatta kitaawe. Enjole yatwala kyenkana emyezi ebiri nga batutta obutundu ku nnyama ya Ssekabaka Mwanga II okukebera ekyamuviirako okujja omukono mu ngabo ne bazuula nti butwa. Era awo Ssekabaka Dawudi Chwa ng'amaze okuzuula ekituufu era nga mu mativu yalagira enjole ya kitaawe eterekebwe Kasubi. Video mu butongole etandise kati gwa kugamba nti okubanja kabaka kutandise leero zokusa obwongo bwo otegere ebyafe bya Buganda na biki ebibaddewo n'ekigenda mu maaso olunaku olwaliro ebyafaayo wattu biddiriŋŋana tuli mu kulwanyisa byafaayo bireme kuddiriŋŋana naye tufunye okusoomoozebwa nti gavumenti ya Yoseri etadde ssente ku social media mu mawulire ku ba YouTubers ne bannaffe bennyini abeeta nti bastruggle ate okuwakanya emirimu gye tukola naye nga yeewa omubuuzi osibuka ludda ova ludda wa atunula mpwangali ng'embwesudde ebyana mu kaabuyonjo kati awo tuli okubanja tekutandise leero
tugende maso ngatubanja byonna biwulidde bulungi nnyo kati njagala sooka kukola kye tuyita okulambulula okutereeza na buli kimu baganda baffe mwenna bennasindika oba bennasaba mbutongole tubanje Ssaabasajja Kabaka mu ngeri esoboka abaagendedde Namibia baatuuka dda abali mu kuba batambula abawandiisa amabaluwa ku Museniti ku MOP ku embassy z'enjawulo mwebale n'abagenzi okwekalakasa mwebale nnyo mubalire ddala omulimu gutambula era temweyimiriza mugende maaso nga mukola ekintu ekyo mmanyi mulimu okusoomoozebwa n'okutiisibwatiisibwa naye ekyo si kyekikulu ekikulu kiritya ekikulu kiikino mu ggwanga erya Bugirimaani munnayuganda omu yawandiika ebbankaluwa nga yeemulugunya ku butya Ssaabasajja Kabaka gye yatwala mu ggwanga erya Namibia nga tebategedde butya ebbaluwa eyafulumye ng'eddamu omukulu ono mwagire mwene yatambudde ku mitimbagano naye nga ebbaluwa eno ewandibadde gwe bazzeemu wabadde wakuutise wabeera amanya g'omuntu gwe bazzeemu ebbaluwa wabadde wakuutize ku lw'ebyokwerinda kubanga kyadde kisobola okuleeta obuzibu abantu okubanga bategedde ani yasabye era bazzeemu ani kyobula nti ebbaluwa yabadde nkuutize bulungi naye ebbaluwa eyo nze saagitadde ku platifoomu zange zonna ku social media zonna platform Facebook ne saagitadde lwaki ebiseera ebisinga osooka nga noonyereza n'omanya ekituufu ebbaluwa ntuufu si ntuufu okitegeera kati ebbaluwa bwebanga ntuufu ba si ntuufu osooka n'okola okunoonyereza nga ggwe n'oyita mu bbaluwa baagizzeemu batya ebiwandiikiddwa bitya yegiwandiisa egiwandiisa atya biki ebitambula n'okusinziira naye okusinziira ku mbeera gye tubadde tuwanyiza mu Ssaabasajja Kabaka ne bye tuzze tulaba ku mitimbagano n'ebifuluma mawulire n'enteekateeka z'abantu bikwataganira ddala n'ebbaluwa eno naye ŋŋenda kukola bwe nti ŋŋanze omuntu nabagamba omulabe wange mubeera mabega simubeera maaso sigenda kugamba nti ebbaluwa eno ntuukirivu sigenda kugamba nti ebbaluwa eno si ntuukirivu wabula okusinziira ku mulimu gwe tuliko ogw'olutalo olutalo terubeeramu nti gundi yeetegese ŋŋenda kukola kino ŋŋenda kukola kiri aa kyovula nti bwe tuba tugenze mu ntalo zino ez'okumakubo zetula street fighting oyinza okunkuba ekikonde ne nnonda omuggo oyinza okulonda omuggo nze ne nnonda ejjambiya ng'agenda okuwangula alina okuwangula kati mu nkola eriwo ey'olutalo sigenda kugamba nti ebbaluwa eno nkyamu sigenda kugamba nti ebbaluwa eno ntuufu wabula bw'otunuulira bigirimu n'olutalo lwe tulimu n'ebigambo bigirimu osooka n'oddako ebbanoga twandibanga kye tuliko tuli ku mulamwa kati wenna n'ava eri okurefutinga ebbaluwa eno ng'ogamba nti si ntuufu ng'abala bagamba nti ntuufu awo tetugenda kubeerawo nnyo nga twetoolerawo nze ŋŋenda kugamba okusinziira ku lutalo lwe tulimu olwaleero kwe ŋŋenda okusinziira nzijje mu bintu ebyafulumidde mu bbaluwa eyo bye tugenda okusinziirako tufune details ne information ku kiki abayita mu bisenge ebyakalimagezi bye batutuusizaako okusinziira ku ebyo ebyajjidde mu bbaluwa eyo ebbaluwa eyo muna mwagirabyeko ebbaluwa eyo muna mwagirabyeko yiino wano yiyaawo mwagirabyeko mwenna nga mpandiike bulungi nnyo ŋŋenda kubasomera ebbaluwa eno naye oyinza okuli omubatutungaga nti ebbaluwa nfu ebbaluwa si nfu ebbaluwa yeetaaga kunoonyerezaako biki ekizibu si kyakuba nti ntuufu oba si ntuufu ani yagiwandiise era yavudde luddawa oba yakoze ki wabula ebiri mu bbaluwa mu bye byatuyambye okukola okunoonyereza ffe ne tufuna kye twagala nkiddamu okusinziira ku bbankaluwa eno ebyawandiikiddwamu ne byaddiddwamu bye byatuwadde okusinziirako okunoonyereza nga tuyita mu bakalimagezi baffe bayita mu bisenge by'empuliziganya okutuuka ku kye tubadde twagala ebbaluwa eno esoma etya yaddiddwamu buddirwa esoma the embassy of the republic of Namibia gwe mulamu omutuufu ne bateekawo enamba y'essimu wali ne bateekawo fakisi ne bateekawo email ne bateekako reference number ne bateekako
ne ENG stroke AA kotez wali bateka wo enaku z'omwezi nga biri munya omwezi ogwa May 2024 endagiro y'omuntu yaddiddwa mu baluwa eno baagitadde wansi baagikuutiza teriiko ku lwa byakwerinda. Ebaluwa eno esoma bweti: Dear, request for information and an intervention regarding the detention of His Majesty the King Ronald Mutebile II Gabawete. Nti okusinziira ku kusaba okufuna okuddibwamu n'amawulire agakwatagana ku kuteekebwa mu busibwe obw'obuwaze obwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II, Kabaka wa Buganda. This serve to confirm the receipt of your letter dated 21st May 2024 regarding the affirmation subject. Nibaganti. Okudibwamu kwe baluwa eno tukuddamu kutegeeza nti baluwa eto ajifunye ngenda kuzomwezi abiri mulu mu mwezi gw'okutaano mwaka 2024 nga tusinzira ku nsonga eyo gyewayogeddeko mu baluwa gye watuwandiikira. Egenda maaso n'egamba: The embassy wishes to inform you that King Ronald Mutebile II is not detained in Namibia. Bamugambat, nti okusinziira ku information gye twafunye nti Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II si musibe mu busibe obutali bweyagalire mu ggwanga lya Namibia. He arrived in the country in April 2024 for medical treatment and is currently at Okunguri Therapeutic Center in Otuju area in the Kunene region. Namugamba nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yatuuka mu ggwanga eryo mu mwezi ogwokuna omwaka 2024 nga yatuukayo ku lw'okufuna obujjanjabi. Era bwe twogerera essaawa zino ali mu kifo ekiyitibwa Okunguri Therapeutic Center mu kitundu kye bayita Otujo area oba kye nadibadde ng'ekyalo kye bayita Kunene region oba mu kitundu kye bayita Kunene region. In the terms of the request for delegation to visit the Kabaka, the relevant Namibian authorities have no objection provided that the migration formalize all meant. Bagambi nti okusinziira ku bye mwasabye nti omuntu yenna oba ekibinja kyonna eky'abantu bwe kiba kyagala genda kukyala n'okulaba omuntu gwomwogeddeko waggulu waabo nti bo tebalina kizibu kasita abanga abantu bonna basobodde okuba nti bayise emitendera emituufu egyetaagisa nga bayise mu kitongole ekifulumya n'okutambuza n'okuyingiza abantu mu ggwanga lya Namibia nga bakimaligiza bulungi tebalinako buzibu. Mukufundikira bagamba, finally, the embassy wishes to inform the necessary security precaution have been taken in order to ensure the safety of the king while in Namibia. Bakugambye nti embassy yongera kubategeeza nti ekola buli kimu ekyetaagisa ku byokwerinda ebirina okuteekebwawo okulaba nti omuntu gumogedde ku waggulu awo afuna obukuumi obw'ekika ekya waggulu nga ali mu ggwanga erya Namibia. Era ne bagiddamu wano wansi yagisayininze bamuyita Mantini Adjiba ng'onaakolanga ambasada wansi ne bateekawo sitampu oba ensibo biwandiiko na buli kimu nekigenda mu maaso nga bwe kyabadde. Kati olw'okuba nti mbannyonnyodde ebbaluwa eno nga buli kimu bwe kiri, kati ffe kye twakoze nga bwe kugenda nti sijja kugamba nti ebbaluwa eno ntuufu oba nkyamu, naye ffe tukutte mu bigambo biri ne tufunamu adressi ne tufunamu ennamba z'essimu ne tufunamu na buli kimu kye twagala ne tufuna abaana baffe bakafuu mu kuyingira mu bisenge bya zikalimagezi ne tufuna kye twagala okusinziira ku kye mugenda okulaba. Nkiddamujara mukwata bulungi ffe okusinziira ku biwandiikiddwa mu bbaluwa eno endagiriro na biki byayogedde ffe bye twakutte ne tuwa abaana baffe banoonyereza nga bayita mu bisenge bya sikalimagezi ne batufuna information gye twali twetaaga gye ngenda obbalaga.
Kansulenti buli mwatuuse. Abaana bagenze ku mitimbagano nga bakozesa okusoma kwabwe kwe basoma. Eno y'emu ku patent oba ku biwaayiro bye baafunye okwetooloola kuki kibadde bafunye okuva mu bbaluwa eri. Bisoma bitya. Patent information map contact. Ne batulaga eddwaliro nga bwe baalyogedde mu bbaluwa ebyetaagisa byonna ku ddwaliro lino. Abanyine kalamu muandike ebintu bino wammanga byenjagala mu basing ko nammwe buli omwako besimu awandike buli kimu ekyetaagisa mu kikole. Contact details. Mwe abagenda okuwandika abaluwa nga muyita ku mitimbagano nga mukozesa email. Muwandike ebbaluwa nga mugisindika wano. info@okungeri.com ewe email. Kanji basomere mpola mpola. Email. reinfo@ bomara at ozeko o k o n g u a double r i otekeka katonyeze otekeko c o m eye email. Akasanduke ka posto bache tuta posto address eri PO Box 883. Oyongereko na bino ebigambo nga kundagirira eyo. Ekigambo ebigambo bino biri bwe biti kandi ku spelling lyo biwulire. O T J I W A R O N G noteka wali akatonyeze nosako Namibia. Eyo ye PO Box oba akasanduke ka posta. Email ojibawadde mbawadde akasanduke ka posta. Post address is PO Box 883 Ojuwarango Namibia. Ojuwarango Namibia. Tugenze ku simu. Waliwo simu ey'omungalo gye tuyita telephone number oba gye tuyita desk oba reception number eri kasalaba 2 6 4 6 7 9 7 0 3 3 enamba y'okumeza kangiddemu. Eri kasalaba mukaga mukasalaba 2 6 4 7 0 3 3 kanji demuluzo. Telephone number +264 6769 7033 eye namba gy'okubako butelefu. Kati enamba eyo mungalo eya WhatsApp yeno wano wa manga. Eri +264 81 497 1322 eya WhatsApp. Eno enamba eya WhatsApp. Eri kasalaba 2 6 4 8 M 9 7 2 2 enamba ya WhatsApp. Tuli ku ndagiriro okusinziira kubayita mu bisenge information gye bafunye ku dwaliro lino Ssaabasajja Kabaka waali. Kati mugenda kutya era njaloko bazabana basoma IT information technology mwebale kukula mulimu guno. Tugenze okuyita mu bisenge abaana bagenze okuyita mu bisenge byonna byonna ne kizuulwa nti eddwaliro lino liri ku acres 15 nga lyonna lya bibira acres 15
era nga nanyini dwaliro lino nanyini dwaliro lino musajja mujirimani bamuita Haman Rath. Haman Rath ye nanyini dwaliro lino nanyini dwaliro bamuita Haman Rath. Haman ebera H E R M A N ya Hamani Rath R A T H ye nanyini dwaliro eyo ye mwami ono. Tugenda maso. Omwami ono nzaalwa ya Germany. Era ine dwaliro eryefaanagiza ku bwete mu ggwanga erya Bugirimani. Kati edwaliro lino ekisinga okuntesa kye mugenda okutya namwe kye mugenda okutya. Edwaliro liri ku acres 15 nenga liri mu kibira wakati. Kati mugenda kutya. Okusinzira ku kifaananyi ekyasooka tuweebwa. Kyenjagala tusooke tusinzireko. Okusinzira ku kifaananyi ekyasooka tuweebwa Ssaabasajja Kabaka nga tumubanja, kyenjagala nsooke mbalage, then tulyoke tugende mu maaso mu lugenda kutya. Aha. Kino kye kifaananyi ekyasooka tuweebwa. Tulyoke tugende ku referensi y'ebintu bye mbagambye. Kino kye kifaananyi ekyasooka tuweebwa. Ne kisindikibwa ba state mafia zibonna ne mayiga mukira bulungi nnyo mulabe background. Kye kifaananyi ekyasooka tuweebwa mukira bulungi nnyo background buli kimu afloor bwefaanana n'ennyumba bwefaanana buli kimu kifaanana okusinziira ku background. Ndoza mulabe bulungi nnyo okusinziira ku background. Kati bwe twafunye abayingira mu bisenge, bwe bamaze okuyingira mu bisenge okunoonyereza, kino kye tuvuddeyo nakyo. Kino kye tuvuddeyo nakyo. Binyambye ku bifaananyi bye tuvuddeyo nabyo. Njala mwetegereze background eri mu kifaananyi kinsobalaga mutunulire neno mugira bulungi nnyo. Kansose kiri ekifaananyi ekisoose. Ekisoose mukirabye. Ekyo ekifaananyi ekyokubiri. Background mugira bulungi nnyo kiri kyebagaye mu kifaananyi ekyasooka. Njala mbalaga ekyokubiri. Ekyokusatu kyakusatu mukira bulungi nnyo. Tugenze mulaba eddwaliro lino liri mu nsiko. Liri mu nsiko. Ndoza mulengera liri mu nsiko. Kati fun enough eddwaliro liriko ne watch tower. Watch tower mugira ba eri sako duwano. Eno watch tower ngabo watch tower obera ku makomera. Watch tower yiyo eri sakod okusinzira kuba eri sakod yiyo ye watch tower. Tugenda balaga tugenda genda mpola mpola. Lomulira dalo jiri yeyo. Mugenda kutia. Lidi munsiko eri yona teri nyumba. Lidi munsiko mulira teri wadde nyumba eddwaliro liri mu nsiko. Ola bulungi nnyo ne kuliko watch tower kati ng'ovudde ku watch tower mugenda kutya. Ng'ovudde ku watch tower era watch tower kanziremu naye ekisinza okunkwasa ennaku mbadde nkolanga video zino baga nti waliwo filimu gye bayitanga No Escape from Sobibor. Vidi filimu yali y'Abagirimani mwe battira abanazi
na ye embera eyali mu kitundu ekyo n'engeri gye bali basibyemu obukomera obusibe kwa egwa ekkomera lya Sobibo exactly kyekiri mu kitundu wano kamunyongero balaga ekkomera lyo lyetooloddwa oba lisingiddwako electronic fence nga za amasannyalaze okulina watch tower za mujira watch tower zezo nerengera lirina electronic fence oba electric fence zo kaze zetolode komera zetolode ni dwale bagamba e watch tower za mujira bulungi nyo e watch tower kati zino ze electrical fences ziliko ezetolode tugenda genda mpola njagala balaga mulyoke mukakase eyo yembeera okusinzira ku address gye twafunye okusinzira mu baluwa eri ezo ze fence nga za amasannyalaze muzira bulungi nnyo ne wokitawa zaazo muzira bulungi nnyo muzira bulungi nnyo tugenda mpola mwena abalaba no escape from Sobibo eye clinic nga bweri fokusinzira ku information gye tujja mu baluwa iyo clinic nga bweri munagare musajja ate arete yatulaze information ogwe mugikiro gwashi bye tujja mu baluwa libe tukozesezza katyo nche kifana nye kisembayo mutunulire background ne kifana nyi mayiga kyennyini emitimbagano gibasoko okufuluma ekifananyi mu confirming ekifana kye bafuna kabaka ali Namibia fene tubagamba nti yawambibwa era ali mu detention center basabo ne banyabo kati okusinzira kubaana bano abayita mbisengo kunonyeza kubakoze abagala okumanya latitude y'ekifo kino ne longitude y'ekifo kino kanzi basombere latitude z'ekifo kino ziri mu 20 wagunotekayo ka dot 28 nozaako ka dot nozaako 20 dot nozaako 87 wagunotekayo bushirasi bino nozaako s mu bracket 20 minus 20.473 e latitude betugera longitude elimu 15.38.58.53.68e ublacket nebera 15.648 mukifo ekyo kyennyini wekiri ebisigadde location ne map buli kimu nga bwe kyazze byonna okusinzira kuffe ku bbaluwa gyembaga ffe tubeesinze ku bbaluwa n'address n'amanya ge baatadde buli kimu ne tubiwa abaana baffe abasambaga ne basambagana ne basooka bazuula ekifo kino oza mbitegedde bulungi nnyo kati bwe mmala okutegeera ebintu ebyo bano bennyini aba Buganda ababeera ku TikTok ababeera ku TikTok ababeera ku Facebook nga boogera ebigambo bawandiika ebigambo zino tweet zaabwe ate banaga nti fa abaana bawandiise n'abanoonyereza babijaluddawo ezo tweet za Buganda eyo page eri ku Twitter Mayiga yennyini yafukonfaminga nti Ssaabasajja Kabaka aliruddawa ali mu ggwanga lya Namibia wulira bulungi nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya Ssaabasajja Kabaka gy'ali ayogera okuba obulungi nabagamba mu mwezi ogwokunanga mukaaga nafulumya ekiwandiko kya Maudi nayogerako eri aba Maudi nti Ssaabasajja ali bweru yali ali Bulaaya eyo agenza okulaba abasawo be nga baagala ababeere kumpi anenoza kati mwamulabye nga aliko Namibia gy'ali naye abasawo bakyamu bamulondoola tebaagala dde ku mirimu
Kakala venga ayo muzamu. Aye. Ukutusa wana abera mumbera baba sawo jibaroza anti. Asoro. Demu kuli mirimu jijabu liju. Abantu banji tibama nyinti kabaka ine mirimu minji. Tetu genda genda. Banya wadaba sebo mwena. Abalangina naba ambeja basava neba nava. Njara amba vile kuntono. Olupapula nebwino omukusifu omulira bulungi nnyo. Mbadde na mwane banga dene nnyo ngamba bulira emboozi zino. Amunga musudde bwa nagamba katemanyi. Nze mwannoonya ne mukola buli kimu ekisoboka okunfuna. Era ne mutegeera. Naffe buti bwe tukola okunoonya Ssaabasajja Kabaka waali nga tulwanyisa state. Ebyafaayo mbazannyidde video ya Ssekabaka gwe baawamba mutabani we n'asalawo abaganda babanjira ne babateekako kuninga babanje ne babanja bamukomekereza bamukomezaawo bamusuula mu bizinga by'SS gye baamuwa obutwa n'afa. Ebyafaayo mubimanye. Banyabo ne basebo nwanyi entalo za Ssaabasajja Kabaka ne Buganda. Abantu amuli bankwata obi n'ekyo si kirinaako buzibu okunkwata obi. Kubanga ffenna tulina emitwe n'egyawo olw'entegeera. Ate si buli muntu teyasobola okulemera ku nsonga olw'ensonga nti abantu amu banafu mitima. Njala bategeeza ekigendera kimutamanyi. Njagala abantu bwenna abalagira abambeja basava ne bannaava basajja ba Kabaka abamasaza abamagombolo na buli muntu yenna owulirize vidiyo ya leero. Kubanga togenda kumanya kiddako. Mayiga kansulenti na basedekezi banno batuuse ku vidiyo eno. Musisabira njo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Lwaki mumusabira? Wasanye Karol Charles Peter Mayiga. Munteekateeka ine mukama oyo seriti bahabulwa. Bawa Ssaabasajja Kabaka obutwa. N'enzija n'ennwana n'abasajja bano. Najja n'abagamba nti alaje aluma Ssaabasajja Kabaka ne tusirika. Alaje awona. Buli muntu yenna alina alaje. Ne tujanga tukulukuta, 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 okutuusa lwa fulumizi, bamufulumiza. Nga ne timu gye yali ogenda ne si gye yagenda nayo, bamuteekako timu endala. N'enjikuba ne mission yaabwe yaliko. Timu n'ekomawo. Ssaabasajja Kabaka ne bamuwambira mu kkubo, ne bamusuula e Namibia. Banyabo ne basebo, Ssaabasajja Kabaka okusinzira ku bifaananyi by'embalaze nga tukozesa information evudde mu bbaluwa eri ne tubalaga ebifo byonna n'ekifo we kiri. Eri baliyita ddwaliro. Eddwaliro bajjanjabirayo bantu abayisise Windows abalalu. Naye olwo yatugamba nti Ssaabasajja Kabaka yalwala ki alaje ne mbagamba nti butwa. Ne mbagamba nti Ssaabasajja Kabaka bazze bamukubanga eddagala erimusiimuula obwongo. Nga kyebaagala nti bakimanyi nti penal code act mu Uganda eyasainingibwa Museveni ekwatagana ku bantu abakyankalanya obwongo esoma nti omuntu yenna kasita akyankalanya obwongo takikirizibwa kukobeera mu ofiisi yonna n'atukula omulimu ebibala nti si bituufu. Bazze bavuga ekigambo kino nga bakivuga mpola naye nga nze nsirise mbakwata mpola. Kati mwali muli awo nga telubusa n'abagereka Sylvia Nagyenda Luswata najja n'akola program. Njagala muwulirire ebigambo byayogera wano wagenda okuva ekinyusi kya video mujja kuva nga buli muyeesansabaga mugenda kuwulira akatambi kano aka n'abagereka ng'avuga narrative y'abalwadde b'emitwe. Kyokka ng'ekintu kino zze nkibagamba nti Ssaabasajja Kabaka bapulaaniga musiimuula bwongo. Wuliriza olwo omukyala bwe yatandika puloguraamu eno n'abakyala abalimu bonna. Nabagamba abakyala abali mu kuvuga puloguraamu eno mulimu Sarah Muwonge Nkonge. Ono enfa ya Muwonge nannyini Kampala Secondary ne Modern teyamanyikibwa era ne properties z'omwami zonna zaatwalibwa oyo Sarah Muwonge Nkonge. Mulimu omukyala Maria Kiwanuka. Nga bawo mmanyi Mohan Kiwanuka nanyereka bozi kubiri Oscar Hinders ne company bamukwata akabadia kati ali mu njuta vaayo bali bikanti afudde lebeddize kubanga ekibatta bya bugagga liba advisor bomukyalo kati wulira video. I'm honored to stand before you today
on behalf of the Kingdom of Buganda, under the Ministry of Social Services and the Office of the Nabagereka, to speak about the importance of Nabagereka Mental Health Initiative and awareness campaign in as far as that is concerned. This campaign, originating from the heart of the Office of the Nabagereka, holds profound significance for the Kingdom of Buganda. As we launch our inaugural mental health awareness campaign, which is themed Shine a Light, Illuminating Mental Health, we shine a spotlight on mental health issues in Uganda. Therefore, today marks a significant milestone in our journey towards fostering holistic well-being and empowerment within our communities. For me, this cause is deeply personal. Throughout my journey, akagamba akakulu mu video yonna kali toha. It's personal. Kuye kyabuntu, kuye kyabuntu kusinzira kuye. Keka, njagala mu byonna byonna biri mu video, njagala tuli aho kakatundu toha. It's deep personal. Kenjagala ko kakankazize kino legada chikange mu. Ko kakenjagala mu video yeno. Sina binji. Fostering holistic well-being and empowerment within our communities. For me, this cause is deeply personal. Throughout my journey, I have witnessed firsthand the profound impact that mental health challenges can have on individuals. Kuyengo muntu, chavuntu, morugendo lwatambudde, lugendo ki. Kuba nabo bozadde kuliko omulalu tekuli. Ani mulalu mu famire yo tekuli. Kibeera kiti eky'obuntu ku lulwo. Kye mbadde njagala kyokka tusimbudde. Kandibavire ku ntono. Akabinja akakulemberwa Yoseriti Bahaburwa, Muhoozi Kanyerugaba, Janet K. Mbabazi, Wasanya Charles Peter Mayiga, Ssaalongo Mulengejja, omuchala Agnes Kagere, Sara Nabaloga oba Nabalamba, Johnny Katende, David Mpanga, Wagwan Sibirwa, Chiwalibye Male, Nabalala, David Wasajja Apuli Omutoro, bebali mu nteekateeka ey'okusaanyaawo Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda, baasooka mmuwa butwa ne mulwana ne tulwana, naba ng'agenda okufuna obujjanjabi, ng'ekyo tekisobola mmuggyako. Kye baakola ne bamuwa isolatinga n'omuteekako amagye ga SFC nga takkirizibwa kutambula nakukola buli kintu kyonna. Mumpulira bulungi nnyo. Kati kye baakola ne basalawo batandika omuwa eddagala erimusiimuula okujjukira kubanga toli n'omusawo akugamba nti bw'omera eddagala nga toyina kirwadde ky'omiridde ku ddagala eryo likuleetako side effect. Era omusawo akugamba tojjanjaba nga tomaze kulaba musawo. Eyo njogera omusawo musaga nti avoid self medication. Olw'ensonga nti bw'ogenda okulaba omusawo, omusawo akugamba nti nkukebedde musayi mulimu ABCD tugenda kuwa ddagala lino. Era omusaga tosobola kuwa ddagala kuba bw'owa eddagala ku kirwadde kitakuliimu lijja ttuuka mu mubiri likole ekintu ekirala liremu side effect endala. Kati okusinziira nti Ssaabasajja Kabaka bali bamukuba empiso nga mu eddagala nga siri akulwanyisa butwa wabula ng'eddagala lireetedde ku bintu ebisiimula abantu obwongo, bakikoledde ebbanga nga bajja mpola bamusiimula okutuuka we baagala. Kati akabinja kano ekigendererwa kyabwe ki? Mwalabanga vidiyo ze bakola ku mitimbagano sime Ssaabasajja Kabaka, ennono ye mukuba Ssaabasajja Kabaka, mulwadde wa siriimu Ssaabasajja Kabaka, nywanyo wala jibiki. Zona ezo story ntujana tuzikuba tuzite nenuanyi entaro. Siya katonda. Anuanyi entaro. Nenzijanga anuanyi entaro zebi ntuwebio. Paka yuwa mtu usizoro wa aleo. Na ye wanawali okulia na kukombe sowani.
Manyaba loza nti video zino nyango kukola. Sicha angungu kwa zisa mtuwa guno. Okulina kukombe suwani kuliruda kukono wano. Wasanya Carol Charles Peter Mayiga. Ya confirming ati Ssaabasajja Kabaka alaji ya muluma. Ne confirming ati putwa. Era reports tuzina medical reports nga ziraga nti putwa. Ne bajjanga bafumbira eboozi by'empewo. Simanyi Ssaabasajja Kabaka anywa nnyo. Simanyi ayina kidney failure. Simanyi eboozi bajja babifumba mu biraba. Biraba ne zijja ne bi diffusing nga ne bivaawo. Kati nga kye balina okukola balina okufuna permanent solution y'ekintu kino yeeruwa. Kwe kusula Ssaabasajja Kabaka. Eddalu nga bamusiimula obwongo kye balindoza mu bitundu nga kati nkaga kuli kikumi okuba nti bagenda kituukiriza. Naye tugenda kulwana okusinziira ku kye tumanyi tutaase empologoma ya Buganda bwe kiraba nga kisobose. Ye video ya Nnaabakyala oyo ebigambo bitambula ku social media ba NRM propagandist nga baga nti Ssaabasajja Kabaka mba bamunoonya muli basiru yatulaga dda omusika ate ayinza obutadde okumala omwaka mulamba. Omaina baganza omulabe wange mubeera mabega ne mumuleka n'akulembera n'akola byayagala. Basebo ne banja mulimu abantu abanoonyeza ku social media day one nga banoonya kusonko za Buganda baga nti bastruggle. Abantu bano baweebwa ssente to diffuse the information which have been passing on social media. Naye nga sibaddamu. Muddeyo ku mitimbagano mutandika okulya story zifulumye mukati Ssaabasajja Kabaka yatulaga omusika kati ayinza n'okumala omwaka nga tazze. Mwabanja muli bagwagwa temwina buddo buba temwina buyinza bubanja biki. Eze tuita premeded statement omuntu kuwa story nga ajikulaze na henge agenda kuwa peninga maso ulime kupeda angoli confused somehow somehow ya mujanki chonyao hii wozi wozi na vigana kubanga bachi manyiche bakura kati wa webagaro kutuka kwe kujia Ssaabasajja Kabaka bamu yuwa Windows merengari incompetent na bagamba chivaso kukura ba blocking bank accounts ze akabinja kenso venga bagamba nti his mentally sick tasobola kukola kintu kyonna bank account bazi freezing na ye ngera soka tudde babega Wasanya Carol Charles Peter Mayiga yewe kisanja era na gamba Ssaabasajja Kabaka asimye amongedde kisanja eba minister be mu byafayo mu lumi oluso olusawo ze siri mu sawo ne mu byafayo lumi olusawo lusomati obulwadde bw'omutwe tebutandika mu lunaku lumu mu mwezi gumu myezi ebiri abantu abalina akajabangu oba abantu batera okuvaako babeera balina kye tuyita background history of mental illness baba ayina ebyafaayo mu bulamu bwabwe nga balimu akajabangu naye ebbanga limulabidde omutanda wa Buganda Ssaabasajja Kabaka ne mulemuwenda mutabo okubiri ani yalabako ku record ze medical reports nga zisoma nti alina akajabangu emyaka gyonna until wano wafulumye Mayiga ne yewe kisanja Mayiga n'alonda ba minister Mayiga n'alonda ba masaza n'alonda ba magombola n'alonda ba emiruka n'alonda ba mbya n'alonda ba abakuchalo n'alonda bakungu mu diaspora omuli Bulaya Bungereza America Canada newa n'alonda abantu era lwaga Ssaabasajja Kabaka asiimye n'abawa obukulembeze kati njala soka kubuuza bemba nga mugezaako okufulumya emboozi ezimba nti Ssaabasajja Kabaka mulalu yayiika Windows omulalu yalonda atya n'akuwa ekisanja omulalu n'alonda ba minister omulalu n'alonda abamasaza omulalu n'alonda abamagombolola omulalu n'alonda abemiruka n'alonda abakungu be mu diaspora omulalu era omulalu n'asobola okusindika mutabandi we Jungu n'agende mu America wajja agenze okukola mu Kabaka Foundation bikibi kyonna n'agenda nga abikola omulalu naye enseno mbi azini nsimbi bana Uganda muri bangu bakudisa bane kibaganye okuvaayo okwogera official Ssaabasajja Kabaka yayika Windows mutaddewo okulwana ntaddewo okulwana kinzo babelele ekizibu okukola ki okuvaayo okukyogera naye ayogera omwamagamaga kulira abakyala n'abaami b'akabinja kano
basobodde dda okuba nti bakola ebintu bino wammanga. Bablokinze bank account za Ssaabasajja Kabaka nti yayika Windows. Already ne bakola ne dame eri ebicupuli nga weriri. Already ne balonda team enkuza oba egenda okuza omulangira Ssemakookiro. Already mu kuswaza empologoma ya Buganda bakoze dda ebiwandiiko ebiyitirivu ebiraga amataka n'ebyobugagga bya Buganda mbu omutanda byalesa atunze oba byagabye ekikyamu nga n'olubiri mweruli. Essaazi otuwogerera wasanya kawo Charles Peter Mayiga n'akabinja kano kamalirize enteekateeka, naye simanyi Mayiga gw'ogenda ovaayo tegeeza Obuganda ti Ssaabasajja Kabaka yayita Ttembo n'Abagereka gw'ogenda okuvaayo oyogere nti Kabaka yayita Ttembo Jjunju gavumenti yaayo seeri ani agenda okuvaayo ayogere ndi Kabaka yayita Ttembo kubanga mulino kifulumya oba mwagala bate mwagala kubanga byonna byemukola kati sawa zo biragalunye nti kino kye muddako naye oyagaliza muka kitawo luttanyuko nabagamba omunyarwanda mu Museveni taleka bujulizi kyonna kye mugenda okola ku Ssaabasajja Kabaka mujja kyemanya ate mujja kikwasaako mikono ebiri kubanga akimanyi ono kamwa kwogera ne balwanyi banne bonna ku social media balina information we basobodde okugenda e Namibia ne bazuula ekifo ekyogeddwa mu bbaluwa eri ne baleta information buli kimoto kirina kumwanyi agenda okuyimbira Busimbalaala agambe nti Ssaabasajja Kabaka si mulamu bulungi omutwe ate nga akawaayira akapya ak'etteeka eriraga abantu abakyusiddwa mu kubongo mu Uganda kasoma nti singa omuntu asangibwa ng'akyusiddwa obwongo banga bukyuse tateekeddwa kuba nti akola ekintu kyonna ekikwatagana ne woofiisi ebeeramu abantu abakituta public office era n'ebipapula byonna byaba yasayininze biba tebikyalina muwamwa era tebikkirizibwa. Kati Mayiga ani kumwe agenda okuvaayo agambe nti Ssaabasajja Kabaka mulalu. Omanyi mwe mugenda mukola ekintu nga mulowooza abantu bategeera. Musindise ba propagandist ku social media, asime Ssaabasajja Kabaka yatulaga omusika, simanyi tagenda kudda kati, simanyi biki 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 biki. Vacation ebeerako ne duration. Kwe kenyini wagana Ssaabasajja Kabaka yagenda kuwumulamu. Mu kifo kino, eky'e Namibia mu kibira ekiri ku acres 15 nga tekuli kintu kyonna. Nga kiri it's a detention center, it's a mental detection center. Mento bobajita bacha gatugenti ye dwali obache chiringe chifo mubakumira abantu intentionally nga bagala kubajja ko bujja kati watu gati Ssaabasajja Kabaka agenda ko agenze ku mulamu fetuko zo kunonyereza kwa fe nga tusinzira ku barua ya diddwam sibagambi bagate babuwe obantu fo basintu wabula fetu ajemu information ne tujikozesa okunonyereza edwa ekifo kino wekiri okusinzira ku bifaananyi ebyasooka okufuluma nekyo kizuula nti kye kifo ekituufu kino naye nga kijjanjabirwamu balwadde ba mitwe wano we njagala okubuuliza kuva ddi nga Ssaabasajja Kabaka atawaanyizibwa obulwadde bw'okukyusibwa obwongo. Kuvadi kikibuzo Ssaabasajja Kabaka abamasaza abamagombola abalangira abambejja basava ne banava abakiise mu kikolo lwa Buganda bana Uganda mwenna njagala mu buli mboze Mayiga kuvadi nga Ssaabasajja Kabaka yagenda kumuba mu kifo kino
ekyabalwadde b'emitwe. Tuli mu mulembe omutebi, omulembe ogw'empuliziganya. Okumala egobe mu kibya. Medical records mwandibadde muzitulagako. Ne referral letters oba ebbaluwa ezongezayo mulwadde nti yagenze mu ddwaliro bwe nga nti kati oyina tukusindisa ogende mu ddwaliro bwe liti ofune obujjanjabi okusinziira ku bulwadde obukuluma kye kisooka. Eddwaliro lyalimu ligamba lyabaki lyabalalu. Oyagala kungamba nti Ssaabasajja Kabaka yava e Germany n'alinnya ennyonyi nga mulalu. Abantu abaliko obulemu ku mutu balinnya ennyonyi. Abantu abaliko obulemu ku mutu balinnya ennyonyi. Era migration eba checking in eba yingira nga mumuga nti yayingira agenda Namibia. Mayiga. Njera tugende mpola. Information tujirina njera tutayagala kulirizinga kati. Kubanga buli kimu tetwagala kibatira ku meeza musobole okudduka emisinde. Fetuwako information entonotono abaganda jibagala bakolechi bamanye. Edwardino lili mchibira liliko ekaze 15. Eke emu chechisawe chompile basambira. Lili mo game park. Game park. Mbabuli de doctor yani amanya gene chifana nyechibara ze. Kabaka jibuvudde ko tayina medical records oba empapula oba ebiraganti yali afunye mwaka jabangu teziriwo. Kati omukomekkerezo otya nge yagenda ejimujirimani ofune obujanjabi atakomekkereddwa mu kkomera ly'abalwadde b'emitwe. That's the huge question and the pregnant question and we need a pregnant answer. Which can answer the pregnant question? Nchidam Maiga, we need a pregnant answer to answer the pregnant question. Twetaaga okuddibwamu okulina olubuto nga kudda mu kibuuzo ekirina olubuto ku nsonga zino. Mu akabinja kano muluza limu musinga okutegeera. Muli ku era enkyamu. Abaana mwabasasulira school fees okunoonya n'okusoma ebitabo abaana banoonya tusoma abaana basoma. Banyabo ne bassebo. Essaawa yonna oba banakikweka oba tebakikweke. Mujja kuwulirako nga bakisinyizzaako nti Ssaabasajja Kabaka takyasobola kuddukanya mirimu gya Buganda si mutereevu mu bwongo obwe. Essaawa yonna okuva olwaleero ne gye bunajja mujja kulaba bagamba nti Ssaabasajja Kabaka takyasobola kuddukanya mirimu gya Buganda si mutereevu waggulu. Essaawa yonna mujja kiwulirako ensonga za Buganda ne Ssaabasajja Kabaka ziringa nsonga za bufumbo mubera babiri mu kisenge ni wayitawe banga tono nnyo omukyalo obutono luvaayo ne lulaga ebikolo bibadde wakati gye essaawa gye tulimu temusobola temugenda kukuuma ekyama kino nti Kabaka mugenda kuva mulangirire nti mulwadde waabwo nga talinako ene record eraga nti yaliko omulwadde w'obwongo ekitasoboka kubanga records tuzirina. Kati mumwalowoozezza nti ebbaluwa newefuluma nze ngenda gitaya ku mutimbagano gwange. No, ebbaluwa ngezi bwe zifuluma asooka n'ezitunuulira bemala jitu nenga asooka njirekewo wano. Bbaluwa yatambudde nnyo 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 ne zangayo gipostinga era bwe mbadde njogerako mbagambi sisobola kugamba nti ebbaluwa ntuufu oba nkyamu wabula nze
endagiriro n'ebigambo byawandiikiddwa bye twakozesezza okuwa abaana baffe abaseddekezi ne baseddekera kalimagezi okunoonya ekifo kino kyonna okwo kibaleeta nga bwe kibalaze kyonna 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 kyonna. Kati gwaizo ganti ebbaluwa lumbiyaga ebbaluwa ntufu nno njagala okwate bulungi omutwe gwe gweyogera bulungi nnyo okugambye ebyabadde mu bbaluwa endagiriro n'amannya g'eddwaliro. Ate tugenze okizuula nga nannyini ddwaliro musajja Haman Raf musajja ate mu Germany era alina eddwaliro mu Germany nga likola ku bintu byebimu. Jjukira nabagamba mwenna abatamanyi nzita ya Museveni kasita amanya personal oba personal physician wo making a sure nti agenda kozesa advantage y'abantu abakutambulirako okutuukiza mission ye mu ddwaliro eryo w'oli. Abagenda e Kenya kajambo, nabo balina ba personal doctors kajambo. Goroza lwaki Kabaka badde bamulemeza ngo genda Bugirimani nga tebamutwala mu America oba Canada bamusendala nga mulemeza Bugirimani kubanga ono already aina y'abaseddekezi be. Jukira mu kusooka bali bagala mumaliriza nga agenzi na kali katimu ke nabagamba mu kusooka katimu nenga kuba ne kadda. Mayiga ani ayoleza Ssaabasajja Kabaka, ani amufumbira ku vacation gye wagamba giagendako. Kati essaawa zino okola program after program ku TV ku radio kansoke mbazi oke babega wiki zino zona n'omwezi okutuba tusaba Ssaabasajja Kabaka tumudimandinga nnyo. Mayiga n'akozesa sente nyingi nnyo. Mwalabako ne video ya Pastor Kayanja ng'abuuza kiki ekyatuuka mu Bwakabaka bwa Buganda buli naaga naaga, n'abuuza abakungu be mengo mwogera ki. Mayiga n'agamba nawoze okumanya bano abasajja tebabala bigere byabwe. Mayiga kyamusitudde anoonye Pastor Kayanja atuuke mu yafeesi ye n'agenda ne ku TV ya Kayanja bayita 44 channel. Naye nga tannatuuka ku studio za 44 channel yasse nasinkana Pastor Kayanja n'amubuuza owaayo fascinensi kikyondeetera. Kayanja n'amubuuza owaayo Ssaabasajja Kabaka kiki lwaki atuuse ono. Mayiga bwe yagambye Kayanja Ssaabasajja Kabaka yamanyi yava ku biragiro byange kati akola bibye era okufuluma okugenda emitala w'amayanja yagenda ate bwe yatuuka eyo n'akola ebibye. Kati n'olaga Pastor Kayanja tonakyokola ki Kabaka ali ku lulwe era kyekyakututteyo ngo yagala kakkanya Pastor Kayanja n'abalala buli muntu yenna abadde influential ng'ayogedde ku nsonga za Kabaka Mayiga either mu kontakiti nze oba asindisa abaseddekezi. Abazaana abasajja ba Kabaka abagenzi na bebi abasinga obungi omanyi oleka contact details ku migration mfunye information endaga nti abantu abasinga bagenze mu Namibia ate wabadde abantu abakubira essimu nga bali mu Namibia n'okuva e Kampala nga batiisatiisa okubabuuza kiki ebanoonye mu Namibia era kiki ekibayingiza mu nsonga z'Obwakabaka. Mayiga ofa kinensi golowooza oyina monopole ku Buganda, oyina monopole ku buli muntu yenna akatali kabba magumba oli osula mu mulyango. Bw'obanga toyina mission n'ekusifukutta Ssaabasajja Kabaka nakola bikola bimukolwa omuntu ayagala okumanya Ssaabasajja Kabaka okubira waki essimu tiisatiisa baki. Mwena mwizo okoza mugende ku tiku 44 sima iba jita chana 44 mwemuta sanga yu Mayiga nga limo studio za chana 44 nilifana ingaline Kayanja nga te Kayanja li sentri ya kuba Mayiga direct video jezi nga amurumba mugia kakasa umusajino cha kweka. Nti cha kweka chikuru dito uzo nazi wawande chiche mwagara abade waka janga temutegede chiche tuogedeko video mjejisa kumitimbagano
na buli kimu mujja kisangako buli kimu kitukoze olwali mujja kitegeera kati Mayiga asimbisa abasajja be bangi nnyo ku mitimbagano mu chachi wanga boogere bitakwatagana mwe mulina kana akasajja kakimba free man akasajja akafere na ye olw'okuba nti ffe byaffe tubikwata mpola tetwagala nnyo kulekana n'abantu bano Kimba Freeman musajja gwe wayogera ebigambo bino ninjagala lero kulagira ko bwerere yayogera ebigambo bino kano kikamu kalinjake yayogera ebigambo bino era tebifa tebawo kanako n'ebya mukamaawe olumbero omugenzi Reverend Bram Mukwaya yali omusumba obusumba bwe katakala lwabizidde olwaleero era lusitudde ebikonge Sentebe wa Buganda Twezimbe Omukungu John Fred Kimba Freeman ngayetabye ku mukolo guno avumiridde ku ngeri avubuka gye bakozesaamu omutimbagano mu kusaasanya amawulire ag'obulimba era n'avumirira abavula Obwakabaka ensonga eno Katikkiro agyogeddeko yagyogera olunaku Waina gamba nti ensonga eno mubbi munnanga agyogeddeko Nkidda Kimba Freeman Waina gamba nti ensonga eno mubbi munnanga agyogeddeko kubanga ebinyonyi bifaanaganya amabala bibuukira wa muwandigeti mubbi munnange ensonga eno yagyogeddeko tugenda maaso Akulu abakyala mu Buganda mutabani luka wa yagyogedde ne kulunaku lwa jjoku nga singa lya buvuka ba Buganda Mama n'abagereka naye nayongerezaako eddoboozi Mama wonna abagereka nayongerezaako eddoboozi fisi mama waffe Si mama wa mwenna abagereka nayongerezaako eddoboozi kubanga wa kabinja kamwe nayongerezaako eddoboozi ku mission ya mwe tugenda maaso Angira Jundi Chiwewa yabadde ali mu lutabalo yabaddeko mu America Canada ne wala nabategeza Kisabasajja gyali abantu ba Buganda mwagala maloboozi ki agasinga katika kino kakibabuulira olwaleero emikitundu kyabwe kino ekyemitala waluna mujinga waliwo akabinja akasasulwa okunafuya obukulembeze bw'emmengo kino kibabuulira tebalumirirwa bulwadde bwa Ssaabasajja waliwo abantu abalina abali ku mulimu gw'okunafuya obukulembeze obuli emmengo obukulembeddwa mu kakiro Emmengo teri bukulembeze wabula eriyo babbi abaseddekezi nga gw'omu ku bo. Mukulu Kimba Freeman gw'omu ku basajja abasinze okubba eggwanga Buganda n'Obwakabaka. Mwakwata sereza ettaffaali ne Mayiga n'ogulamu supermarket gye bayita supermarket n'ogulamu kusereza wagulako supermarket gye bayita paradise. Ne hoteli ya Mengo opposite Lubiri SS. N'ogula Kenny Hotel ku Kabaka Njagala Road ku Royal Mile Mengo. Era n'ozimba ne mansion erungujja okuliraana IGG Betty na Misango Kamya. Era n'ogenda maaso n'omugula ne muzimba ne kizimbe ku paaka empya ekyo ku ssente z'omuwomusolo ezaafikawo ne mukolamu BBS TFI na kumweyagalira. Goyinzo okunza tusobola kutambulirako kati kankutegeeze. Mukulu, njagala obuulire bannayuganda lwaki dayosisi y'Ekiyinda Mityana yakugoba ku kakiiko akabadde kakuŋŋaanya ensimbi ezikulaakulanya dayosisi ye Mityana lwa bubbi. Bannyabo ne basibo mwenna, omukulu ono Kiyimba Dayosisi y'Emityana yamugoba ku kakiiko kubanga yabadde addukanya kusoloza n'okutereka ssente za dayosisi eyo. Wabula omulabirizi omupya gwe baaleeta agenda okukizuula ng'ensimbi zonna ez'Emityana akidayosisi Kiyimba azibba azikolamu baayawukana nga bakigo era n'amugoba kakiiko n'akawunti ne baziggyawo nga ssente ze Katonda zonna azibbye bano bamuyita abasajja abagagga. Bishop okomeko yakugoba wabubbi wobbira ssente za Katonda otasobola kubbira ttaka lya Kabaka ne ssente z'ettaffaali na muzibba temuddamu titi nkula information tugina nakuba tusirika
teri mubi ali mmenga sora kukizisa Ssaabasajja Kabaka kudanga mulamu kubanga mugabanya amataka muri ku pressure mwagala kuwa Museveni lubiri bayi mugwo musanvu olw'ensonga nti Salimu Saleena yabanja mayiga kanso kenzire kogwe no buli muntu yenna ava emitiyana genda okole thorough investigations ku mitiyana akidayosisi bajja kuwulira oyo Kiyimba Freeman bamugoba kakiika kakuŋŋaanya ssente n'okukulaakulanya gundi dayosisi y'emitiyana oluvannyuma lw'okubulwaŋŋaanya obukadde n'obukadde bw'ensimbi ssente ng'azibba ku akawunti kubanga y'omu ku badde ba signatories baamugoba yayimirira mu bantu n'ayogera oyo mbo bagagga kati mukulu Mayiga wasanya kalu Charles Peter Mayiga sebo ku bintu bye mwasayininze byonna n'obukulu bwemwe okuba nti mugera kubeera bakeyateeka okuza Ssemakookiro okusaza ebintu bya Ssaabasajja Kabaka byabadde akoze kansubire nti naawe obukulembeze bwo buno mu mateeka olina okubanga okimanyi naawe oli mu kifo kikyamu kubanga simu bwogera kuva nti Ssaabasajja Kabaka mulalu ng'ate ogamba yakuwa omukulembeze yakulu na mu kisanja ekiddako n'oga nti abamagombo bulaya balonze ate omulalu abamasasa yabalonze ate omulalu abakungu ba Kabaka ebweru yabalonze ate omulalu oyagala tugamba nti abaganda tuli basiri nnyo okutuuka ku seeryo essaawa zino otegeddeko nti osindikidde Museveni ekibaasa ekyakkaki ekinene n'endoza kirimu final conclusion ebyapa byonna Museveni byadde yeetaaga naye ate obuzibu ne Gen Salimu Sarakanda nawo ayina amataka n'ebyapa byakubanja by'otannamuwa naye ng'ate naye akugamba olina omuwa ebintu bye before nga temunnakola next move naye simanyi ku byapa ebyo byogenda omuwa byakubanja byapa byabiruddawa era ng'akimanyi bulungi nnyo bw'ogamba nti nawe oli safe toli safe olw'ensonga which emu gye tukubye mabega etali eno gye tumalako olwaleero wali ogenda ewammwe Tanzania okuloga noti kalole yente namba ekusooka eyo gye bagenda okulogera nga gw'ogenda nkeera loleta yasukka gyendaga n'egwa ente ne zifiirawo ne dress banaafiiramu n'ogula abantu bonna baliwo kabenjawula bifuna information era information tekiyafuluma kikulaga bulazi nti byonna byosiba bikutuka olunaku lwajjo wadde otudde mu motoka ne konvoy yo ku bitaale wa Bakuli sikimanyi oba ekyali ttoto ne mubba omusajja wa pikipiki zino zi enene ne mumuttirawo era temwayimiridde ne mugenda konvoy yo olunaku lwajjo ku bitaale wa Bakuli konvoy yo nga mw'otudde mwakoonye omusajja wa Katonda ne mutta konvoy yo ne mugenda ndowooza otandise okulozaako ku maanyi ga Buganda amatono agatandise okusituka otandise okuloza teri alya mu Buganda lukwe n'asigala nga kyekimu jjo olunaku lwadde lwakumeka lwa sande ne kulunaku lwadde lwamukaaga ya konvoy yo yakoonya omuntu ng'omuli mu motoka otudde ne mukoona omusajja wa Bakuli wa pikipiki nenene ne mumuttirawo ne mugenda temwayimiridde kitegeeza ki obudde bwo buweddeyo obudde bukoze ki buweddewo ayagala okumanya accident yabadde wa Bakuli bw'oba olina muganda wo ng'akolamu IT department mugende omubuuze bakuwe footage owa Bakuli olunaku lwajjo wa Bakuli yabadde bituni saawa ttaano ku mukaaga awo ewakonedde omwami n'omuttirawo eri emmotoka ey'ente gye baali bagenda okulogerawo okusaddaaka footage yamugula buli kimu naye nga obala nti tosobola kukuuma information all along eyo nayo tugifulumizza katujja kufa nayo otegedde bulungi nnyo buli kimu tujja kifuna mpolampola wabula mwena abaganda njera bategeeza abalangira abajja basaba ne banaava mukitegere bulungi nnyo nti mu mwezi ogw'omusanvu obutasukka November bwe muba temulwanye nnyo bandi bategeeza nti mwannyinammwe yavaako era mbufunze bajja kuba basayininga buli kimu nti yakisayininga ng'alesa akiwaddeyo nga basookera ku lubiri era dusena bagenda dusenda bwe mutalwana olubiri baga nti agakaani yennannyiniro naye nga kakaani ye Museveni ne Salimu Saleena ne Mayiga ayinamu percentage mu nsonga z'olubiri olwo.
So buli kimu tukibagambye sagala mutwekwase. Buli kimu tukibagambye sagala mwekwase. Ku nsonga zonna ezigenda maaso, ku kitina bagambe kya status quo ye Mengo, mukitegedde bulungi nnyo. Mbagambe buli muntu yenna ali Mengo essaawa zino, munoonyerezeeko y'ani. Bonna basinga obungi basajja ba Kabano. Mayiga ne banno mwenna ate mwenna ekisinga okunsesa fun enough. The most doubtable men in Mengo, the big number coming from Masaka. What a coincidence. Muchadondo, Musingo, Bulemezi, Busiro, Abaganda Baburamu, Abedwanika, Masaka. Ono segona simeja asibuka dengari wanumbu. Hali wanumbu siro simeja asibuka. Puga masasi de mapuga. Histologa bamuzara. Bamuzara Karungu. Ne kunku. Kukuboda ya Karungu ne district. Nale ye ingile yombantu wabu. Je bamuzara ye. Chano nja chileta. Very soon nja chileta. Muzara Karungu. Siwa wano senyange nyendo. Siwa wawo. Aumo senze kusenze. Weri Karungu weri. Era ne wa Kabano wasanya ka uchale spita Mayiga Masaka. Temwategera bantu bano. Ono ye. Kati. Nabasomesa embeera okweyisa y'abasajja abaakabano. Nkabasomeseza mukategedde one. Ebyafaayo byabwe. Balina kye bayita resistance. Tava ku kintu nga kyagadde. Balina ekintu kye bayita okwekaza. Bwaba yagala ekintu yeekaza. Ekitali ku Muganda, Omuganda alimu kamukowe weewumbeko. Kabere mukazi n'omusanga yeekaza ng'omusazi obi ayi ku kkubo yotowasa. N'osanga omusajja nga tali muwadde akafansonyi nga n'ensobi abagikoze nga agira bagikoze nga yeekaza. Tobuuza kala kitazize alimu ako. Abantu bano battemu ate nga battira ddala. Abantu bano baseddekezi. Okuseddekera okumanyi ye muntu ajja okugamba ekigambo ng'alina ekigendererwa ekikusike. We twogerera essaawa zino. Obubaka oweekitiibwa Katikkiro eyawummula Dani Muliika bwe yavaayo n'agamba nti Mayiga yawadde obuyinza obusukkulumu obutandika n'okulonda abataka. Takiwulirangako era takirabangako. Akendeza amaanyi gaalese mangi. Kino kyayigula ettama lya Mayiga ng'akolaga ne Semwayi bali mu kunoonya ekitiibwa Dani Muliika bamusanyeewo. Yabadde ayina yamutegekedde ekijjulo n'amuyita ajje ku kijjulo. Ow'ekitiibwa Dani Muliika n'abuuka teyagenze ku kijjulo ne kinyiiza Mayiga n'asindika abaseddekezi banoonye Dani Muliika okumusanyaawo. Era ne basindika akabinja kaabwe akabaye ne bagenda kukijja gye baziika Nakabutuzi ow'ekitiibwa Dani Muliika ne basimaasima ebinnya ne nnyina bamusima engumbagumba ne bazireka kungulu kola fulijjo okubalaga nti ye w'amaanyi nnyo. Naye Mayiga njala sooka kubuuza nga ggwe omusajja agamba nti oli Muganda nga toli agamba nti oli Mukatoliki naye ng'Omukatoliki bubuusabuusa obubaka buno aki omusajja omukulu bwe yayogera nga muli mu kusabira Ssaabasajja Kabaka mwagenda ku
kanisa yaba Seventh Day omukuru onagamba obaka buno tewabutegera wengendo okusinzira nkwo obaka buno olijja kutegera omusumba Kajuba yagambye gabuno ate wabitegera wengendo okujja obaka buno olwaleero omusumba Kajuba yakuwa obaka buno ate wabutegera yaja agamba gwe mwena bali mu kanisa ngomusumba Kajuba asumba endiga kolo lunako gaabulya iyo obaka buno yabugamba mayiga. Nina ka video kadachika mukaga ne kajja kubaka ne kanza nyako kana kedda chike 2 ne obaka bwonna owali mu message yenu musumba Kajuba yali abugamba gwe mayiga jinsi ina lyerongoka bajja kujja mukalina bakuse mutaka barangirire nte taka muchi nibe babitwaa utakanide bwere ene situ agenda kulizi mwa bitaka bave mama wuli amanye bitaka ene nsirizi bizi waboji vako ni watadde ko vao no bile gao chavala bajana ulizi wonoji vako planet yeno ili under rebellion wonoji vako ni mukazi wawasa na abana ba muzalamu bonna basigala sajo muyambuza omusajo mala sobola kuingira mu nyumba na abera mu nyumba yani kozi batabe na mwa mugayavu kubate wagenda Nairobi ndio liko mao ebina bya mugama ngamula amalama mwa sajo akuru ne era bayifanga mutaka kakulira mukazi wange ne mukuba ono mutuli okugenda yo ngono nayo chi lizi yoka stegwa ko byonna bye wazimba bo wazala bana wali wakitiibwa tebina kye bigasa byonna bagenda bugensi ebyo tebabitwalira bwere tolina ensi erina ensi eno planet basebo omwansi omuyagatu lwaki katonda yakola bwali ekikola kubanga tatutegekeranga kubeera wano kati yategekera ensi ya bulamu bwa mirembe naki kyava takukkiriza kubeera na mirembe oleme kubeera wano osiisire wano singa mbuza abaka bakaaba naawe oli omu ku bakaaba ntile nsongamu na ye katonda takuganya ayagala obeerewo nga wetegekera ggulu haleluya era kano ali business yakuwangaza naye nga buli lwolwawo akutegeka kgenda ludawa ayagala ogenda ludawa ekyo kikyuka kikyalira yesu najja mu nsi munamalako emyaka 3 n'ekitundu lwaki ayagala ogende mu ggulu yafe ogende mu ggulu tayagala obeeri wano tumanyi bino bigwawo byonna byonna byolina tubinaaba mu ngalo ne tudayo naye mukama agambye nti ndi mulaga obulokozi nze neegomba olunaku ndiraba obulokozi bwa mukama waffe yesu nzirina obukakafu obukkiriza nti eno ensi nemona ogikuba ddikini kuba kukuba kuba dikini batu ita kukuba obulungi naye toyina kyogenda kugikola ebono begwanga lino olimala ebono sirya nokijja nokolotya era bwawo tujja kubitwala oba oyagala oba togira ate bitwale nga tuseka pameka bagamba tugende mbwaka bako bomugulu omusumba Kajuba baka bwe yali abuwaggwe nange wano kanko baka buno munsi muno mutuyita tulimu kabuka akoa ya jivira mkuru wa sanya karo Charles Peter Mayiga sano gamule ingija wano baka buo omugo guba gwana tema sosi gwana londa saba sanya kabaka yonaji ali jomuta de mbuwa nganguse yeyasima anga abuzidwa buzidwa na kukwa sadamula na ye omvudemu otuke nomukora enkwe ezimusanyawo kale bajjajja bana bamuvuddemu ne Katonda nga mwetaze ajja genda musinkane naye kuogenda kuwangala nga nfudu osubira mbulamu botoliddamu kusinkana muntu oyo oba mbulamu otosubira nti ogenda sinkana abantu bose oliyogagga kunsi kuno tekuli muntu azikiwa na kyabugagga ne mubango ina Kampala yonna jiyo era bakuteeka mu futi nya ku mukaaga lyettaka eddene lyolina ate wayitawo ebbanga ng'ensi ekulaakulana munnange bakusendawo ebyobugagga byokuŋŋaanyiza mu maanyi Kabaka ge yakuwa n'omukyusiza omugongo wekobaane n'abaseddekezi okumutta olw'okuba nti oyina gwe bye weetuusiza njala kugamba muganda wange ebyo na omala biseera bya mbulago lw'ensonga tewali kye tuva nakyo ku nsi ekikutwala mu kereziya n'osaba ne famire yo oba osabira bwereere kubanga olina omusayi mu ngalo n'enkwe z'okola naye njala kugamba mu buwombeefu buno osobola okusasula ensimbi bannamawulire bakubikkirira essaawa zino osobola okusasula ensimbi abasumba bakubikkirira essaawa zino era osobola okukola buli kimu kyonna ng'okozesa state machinaries ne Museveni bakubikkire osobole okutuukiriza omulimu gwabwe naye Museveni nvunyu kubanga taleka bujulizi wasaanya ng'erinnya lye kubanga asaanyaawo
tayagala bali muwako bujulizi kati buchonawo njera kugamba embera yonna gyoyisamu Ssaabasajja Kabaka okumutta nga ggolozi ogenda kuwangala ng'enfulumbulamu obuddako jja musiŋŋaano olimunyumiza ki oba ye ali baakulinza ali kugamba ki bakatikkiro bonna abaakola obubi obuganda baakomekkerezebwa nga ne famire zaabwe tezikyasobola kuyimirira mu Buganda kwogera kigambo kyonna obutuzza abaana abawala n'ab'obulenzi olina omukyala abooluka ab'oluganda emikwano bonna we bali baba bamanyi abantu bano bagenda kuyimirira batya mu Buganda nga gwe katikkiro wazzeeko okukola ebyafaayo ebyokulya mukamawo olukwe n'amutta olw'okubadde ne ssente ng'ayagala kuziwiikiriza obujulizi na buli kimu njala kugamba ekigambo kimu obuganda lwazi ate obuganda mutima bwebanga obuganda mutima okusanyawo Ssaabasajja Kabaka batusanyiza obuganda abangereza baagezaako okutta buganda ebbanga lyonna era buganda yasigalawo tewandisuubidde nti lumbuye n'abaana abali ku mitimbagano aboogera emyaka gimuvuma emito be bandibadde boogera ensonga za Buganda so eri abatusinga emyaka eri abatusinga obumanyirivu niyo olw'okuba nti bambi mwabassaako ekiziyiza n'okubatiisatiisa obutoogera nsonga zino tewamanya nti ajja kuvaayo abaana amalirivu batandika okwogera ensonga zino mutandika okubuusabuusa emyaka gyabwe nayo byogera ekyo si kyekikulu ekikulu kyekiriwa omutima gw'abaana abali ku social media abakyala abazaana abagenda okwekalakasa bawandiisa amabaluwa kubonna tekuli ayina waluganda mmengo oba kubonna tekuli nti ayina oluganda ku Ssaabasajja Kabaka osobola okukozesa Nnaabagereka nga bw'oyagala osobola okukozesa Ssanga lya Mbogo nga bw'oyagala osobola okukozesa Jjunju nga bw'oyagala osobola okukozesa baminisita b'emmengo abaamasaza na buli omu n'omukozesa otuukirize ekigendererwa kye ky'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka era olunaku lugenda ttuuka nga naawe olina okugenda ne mu kugenda okwo onoogenda otya era ensi ogenda gibulira otya kubanga kiba kyabulya z'amaanyi omukono ogukuwa ekyokulya watto n'ogutema si kirungi nnyo ene ensi tukyalako bukyazaako wayagivira tuli mukkabukka abasajja abagagga okwetola ensi yonna abaatandika ensena abaatandika banka baatandika insuransi abaatandika amakolero buli kimu watto si baganyulwa bye baakola ate gavumenti n'abatona bali babiganyulwamu naawe ebintu byonna byobbye olw'okuba nti oyagala kutta Ssaabasajja Kabaka ojja kufundikira nga tolina ky'ogenze nakyo bajja kwambaza akasuuti ko akawula ettaka lya Buganda bakwambaza omutega nswera bakuteeke mu coffin oba gye tuyita sanduuke bakuteekeyo ne mu kuteekayo akeedi z'ozimbye mu ttaka lya Buganda ensimbi z'oyina mu ttaka lya Buganda ebitavu by'oyina ebweru wa ggwanga n'amayumba g'oguze mu Amerika gonna gajja kuba gasigadde eri abagenda okugatwala kubanga enensi teryagikungula kubanga batulayi bangi nnyo abali n'ensimbi gazitoba omukanga munyeera naye tebalina we bali musajja mukulu kendeeza ettima kendeeza obukyayi obukyayi simanyi gye wajja bukyayi ku musajja eyakuwa obuyinza kubanga teyali mubi n'agamba nti kwasiza obuyinza buno onnamulireko lwaki ensi enywase wachi ensi Katonda gyeyatuwa erimu abantu abalina emitima emikyafu kungulu omulaba aseka ne nga munda jjuddeko olw'ebintu okubamalamu kuno ku nsi tewemala nga muna kintu otulo tuwebaka emmere gy'olya n'essanyu ly'ofunako n'emikwano gy'oyogera nagyo nga musanyuka ky'ekyobugagga ky'olina yensonga lwaki nti osula mu kitanda kimu yensonga lwaki wubaka omulundi gumu yensonga lwaki nti bw'ofa waliwo akuddira mu bigere okwongerayo buli kimu ky'olina okukola naye bw'olekedde obalekedde ki gwe wali okyowozezaako nti ne bw'onookozesa amaanyi gati okusanyawo Ssaabasajja Kabaka enkomerero ya byonna ojja kuba tosaanyizaawo Baganda enkomerero ya byonna buli kimu ogenda kireka nga bwe wakisangawo kubanga olimye okutegeera logiki y'obulamu logiki y'obulamu yeeruwa logiki y'obulamu yeeno wano wammanga otambula omwaka gwonna n'ogumalako ng'ossa omukka gwawerere olunaku lw'ofunamu enkenyera ne bakutwala mu ICU intensive care unit buli lunaku ekitono ennyo osasula miliyoni 2.3.
obunaku lwobera yokusomu kogo kyeki kulaga amanyi ga Katonda wano busigadde gondo badde ogusiza bwe wabula bofuna mwenki nanga tokyasobola kussa bakutola mu intensive care unit omukogo buli lunaku okusasula milioni 3 kwemu kitundu ekitone nnyo olwoza lwaki kubanga oba ovudde kukesebwa kwa Katonda kuyakuwa musajja mukulu kendeza ettima okutta Ssaabasajja Kabaka tekijja kutwala mu ggulu okusanya obuganda tekigenda kutwala mu ggulu era n'okweyagaliza kina kigenda kusa tekigira kikigenda kuzza olw'ensonga nti bira ebintu tukozesa bikozese jjukira mu bulamu toyina kyofiirwa toyina kyobeera nakyo nti kikyo n'obulamu tupangisa bupangise era obudde butuuka obulamu kuggwako munnange ng'ofa nga bakuziika nga bakwerabira ngera kutegeeza n'abaana b'ozadde bonna Katonda bakupangisako opangisa enju mwoli muwebaka ogizimba ku nsimbi ezikuteganyiza ebbanga naye era ebbanga bwelituuka ery'obupangisa abo bw'ofa ennyumba eyo oyinza okwaka ngaenkya bagikozeemu lungi bagikozeemu ebbaala naye nga gye weeyagalirangamu n'okubenga tono otandika okutambula ng'aliko olubaale ennyumba bajja gikolamu ebbaala basobola ogikolamu lungi basobola ogikolamu military barracks kati gwali wano ng'ofa n'ebyensi kubanga oyagala kujjawo Ssaabasajja Kabaka ng'olwokuba oyina mission togenda kuwangalwa n'enfulu za kisingiri wali zaggwawo siroza tezikyaliwo mayiga gwani mayiga gwani essaawa zino kyawoddisa abantu kubanga ensimbi ozina ez'okuvujjirira naye obudde bugenda ttuuka nga buli kimu kizze ku mmeeza nga nze mawaggali gw'ogenda okukyamba olabeko ngenaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga e Namugongo mawaggali gawagati mawaggali yali mutuufu atudde ku ggalama wano eggulama wano kafuumu ng'ate gwe batadde ku kikaliriro nga tolina w'ogenda kuddukira kendeeza ettima musajja mukulu tolina ky'ogenda kuva nakyo wano ku nsi singa muli manya logiki y'obulamu ne bw'okuŋŋaanya billions and billions of money tolisobola kugenda nazo ne bw'ozimba ebizimbe tolina ky'ogenda nakyo ne bw'onookola otya nga tayimu etuuse buli kimu okireka mwandibadde mukendeeza ku mululu n'obutemu kiki ekikuleesa otuule ne Museveni omunyarwanda osange omukama wo omuntu osobola omuwulira ekigambo ekyo lwaki mayiga osobola okutuula n'obuulira abantu singa bakutadde mu kagule ne bakubuuza lwaki oyagala kusanyawo mukama wo osobola okunnyonnyola omuntu yenna nga tuli mu kkooti tukitwale tuli mu kkooti omulamuzi ajja kukubuuza lwaki osobola okutuwa ensonga lwaki weekobaana okusanyawo mukama wo nsonga ki gy'osobola okuwaayo toyina nsonga gy'ogenda bbawa bajja kubuuza kiki ekikutaddemu akabanzi otandika okutema entegetege ez'ensi eyakkuza eyakulera otandika ogitema entegetege bajja kubuuza ogenda kubaddamu ki singa obadde okimanyi nti olunaku lwenyigira mu kuyiwa omusayi gw'omuntu atakulinaako buzibu ekyoyooyo ekyokutta kigenda kikula mu Buganda obwaffe obwedda ne mu nzijanjaba yaffe eyedda ey'Abaganda n'okusaddaaka tetwasaddaakanga nga tetuyiwa musayi tutya bwagendanga ku muganga n'akugamba n'ensonga zo zeetaaga okugabula n'okusaddaaka nti gye muganga yakugambanga leeta ente oba leeta embuzi leeta enkoko bwaleetanga embuzi n'enkoko oba ente tebaazisalanga kuyiwa musaayi aa baatanga nte ne zigenda okubayita okuta buli kimu kitadde
Nemwe abana adamu abasaddaka abantu nemulaba ku musaayi. Omusaayi ogugulimu ekisu ekiguvaamu kagube gwa kisolo kagube gwa muntu, ekisu ekyo nga si gwe nnyini gwo naye nga weetabye mu kutta, kisigala kikulumiriza paka naawe lw'olituuka okuba nga ogugu guyiika wansi. Ekisu ekyo y'ensonga lwaki baga nti omuntu teyeefiira. Lwaki omuntu teyeefiira? Guno omubiri oba ogusse ne gugwamu omukka, naye omwoyo guli guvaayo ne gwerwanirira mu kwerwanirira, y'ensonga lwaki bazuula abatemu. Otegedde bulungi? Nkugambye mu Buganda tetwasaddaakanga, twatabata abaganga baatanga buti nkoko ne bagiyita neegenda. Akasolo kagisale ne kagirya, olwogabudde kiwedde, oba mbuzi ngo neegirya kiwedde, oba ente ngo ne zinywa omusayi ng'eri egenze kiwedde, kubayita okuta nga bakutadde ebizibu byo. Ompulidde bulungi? Golozaaki mbisolo byonna Katonda bwe yali ng'ayogera ne Musa, obwe yali ayogera ne Abraham, ndowooza yeye bwe yamugasaba okusaba okusaddaaka n'amugaa aleeta endiga eyo, yali amusaba okusaba Musa mwana amanga amugenda leeta endiga. Endiga eyo teekaaba osala busazi n'ebeera awo. Ojja kubuuza omuntu lwaki endiga baba gisala tekaaba, tojja kinyonyola bantu naye ngaafundikira. Njala kugamba ekigambo kimu, nze ebyange mbyogedde, ensi ebimanyi, vidiyo zijja kubeera bajaziza, naye nze ndowooza nja kusooka buli wamu okuba nti information evuddeyo. Abaganda mwongere okubanja Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Eno vidiyo ya leero ngikoze nga ndi mu bulumi olw'okuba nti omuntu yeetaye mu kikolwa ky'okujja okusaanya omusajja yamu obuyinza ng'alowooza kiyinza omutaasa ku bizibu bye. Naye omuyimbi omu yayimba nti gy'okoma okufuna ensimbi gy'okoma okufuna ebizibu, more money more problem. Muyimbi oyo yali mugenzi, yali zit Notorious B.I.G. if I'm not mistaken, musajja America kaddugala yafa, yaloza Notorious B.I.G. yagamba the more you get money the more you get problems, more money more problem. Kati wasanyi kikuleetera obuzibu, wajja oli mwavu mponga byoyoza ofunye ku seti n'ebizibu byeyongedde mu ntuuka n'okwagala okujja omukama awo kubanga oyagala ofuna ensimbi era ozigaggalira mwozi sibire mulimu. Ekyo kizibu kijja kutokolera buli lukimu n'omwana we ajja kubanga akirozaako. Nkimanyi ne mubuli tewebaka ng'olowooza ku nkozi wakola okusanyawo Ssaabasajja Kabaka naye buli yeetaba mu kikola ky'okutta omuntu koza kamanyi ng'akoza n'owebbwa nti buli kyokola kijja kukoddera. Mutera nnyo okusanga abalalu ne waliwo ebuuzizaako lwaki abantu abamu balalukola bataddira ddala ngulu lwabikolwa bino, lwabikola ebyo n'osanga omusajja ng'awandiika ku kisenge toma lwaki yatuukaawo bibeera bibiri. Ebaako omuntu yamutuusa ku kintu ekyo oba alina ekintu ky'asasulira kyeyakola omuntu. Eza bibeera bintu bibiri, waba omuntu yamutuusa ku kintu ekyo oba ng'asasulira ekyo ekikolwa kyeyakola. Kale mwenna bannayuganda n'abaganda musabe Ssaabasajja Kabaka mwongere omusabira. Eno vidiyo ya leero gikoze n'engisindikira abo bekikwatako era mmanyi mugifunye mukama kuma Ssaabasajja Kabaka n'ekyo n'ekijja mujja tegera lwaki abaganda basirifu. Vidiyo ewedde, buli omu dda mirembe gy'opangisa ne gyewazimba, tujja kusisinkana ndoza ku lwaku lwa kusatu saawa zijja kuba bbiri z'akawungeezi. Mukama bankuumire. Abawandiika mbabalwa musigale nga mugawandiika, abanja musigale nga mubanja. Temufaayo ku kiki ekigenda mu maaso
obyobufuzi olw'ensonga ebyobufuzi bibeerawo buli lunaku naye ensonga za Kabaka si za buli lunaku. Njagala nnyo mutunuulire ensonga n'ebyobufuzi birawo buli lunaku, ensonga za Kabaka si za buli lunaku. Ono tubanja muntu si ggwanga. Muteeke essira ku Ssaabasajja Kabaka kubanga y'entabiro yaffe ffenna Abaganda n'abatali Baganda balina ettaka mu Buganda, ye kastodiyani waffe. Nkugambye omuntu yenna awakanya okubanja Ssaabasajja Kabaka munoonyerezeeko y'ani, wadde alina erinnya Gando jagera kitwanga wa Kabano kubanga tamanyi. Ate ng'atamanyi obanga tamanyi yeetaaga kuyigiriza kubanga abeera muyizi, mumuyigirize. Kitegedde bulungi nnyo. So buli omu sabira Ssaabasajja Kabaka omuteeke mu ssaalayo nga yemwongera okuwandika amabaluwa n'okubanja n'abali Namibia, mugende mukole buli kimu kye mukola. Tewa muntu yenna akutiisatiisa kubanga olwatta ssebo nalumanya. Akola wuki? Video ewedde. Mukama abakuume. Mweraba.